tetwakira banako ate nze neewuunya ne wali abantu abatagezza bulijjo ezo mboozi nziwulira ku mizigo nti maama akisa mutagezza Farida namulaba wano mwezi ogwokusatu ku lunaku lw'abakyala yalaze ku CBS okusoma amawulire yasoma kola amawulire yagasoma ye Princess Juliana oba yasoma naani omulala awo Farida nemulabakawo yali ayambadde kale zino shalia oba zeshalia oba yabaaya sizaawula ngeri sijja sizigulangako kakati nemulabawo naye nga tosobola kumanya nti ali lubuto kati nga naye kye twali tulina kasuku yali yatugambakoawo ndowooza oba ye engeri gy'alina eriisa Dennis manyi we yaliyo waliwo omuntu akugamba olubuto lwamunemunene webuzaawo yalulaba ddi naye munaye twagenze okumaliriza kyatuguddego bugwawo n'atekayo ku Facebook n'atugamba nti our family is stronger with one more person era bw'atyo omwana baamuwadde erinnya lya Maktoum erinnya lye baamuwadde twagala okubeeraza nga tukuyozayoza Farida webale kubeera nga ate wasudde wedde nzaawo famiry tebaddeemu mwana mulenzi mwadde bawala bali babiri then ye Briana owa gundi ye Briana owa bwana ati gundu owa Grace Khan ye Briana ono ye Briera kale ye Briera kati kwegaseko Maktoum erinnya nno pamvu lya kiisiraamu bwe njagala okulowooza Maktoum Maktoum nze yanfaananiddemu olutindo lwegundi lwe Dubai ne nga omwana yandibanga wa Bean nga wabano bamaseeka b'amafuta emusiyakobini nedda tokikola abantu bajinyiga mangu tokikola naye nga Farida tukuyozaayoza munange kuli katemwozeyoziza ku Farida tuveewaawo ensi yakubaganya ku birowoozo just kumwagaliza ebigambo birungi sinza butayagaliza sinza butayagaliza naddala ntambi nga ggwe tonnazaala ku mwana omanyi ki munnange kyemuzungira eyo gyemutebakira okutegeerera mulumbe lwange awo 2009 awo bonna bansizza ogwenkomnaye ojja boolidi wawasa 9 eri wala anti nebayitayo aba 2024 neweewuunya ogamba ono bulijjo omwana waawe yali wantambi ati oyiza olowooza ebya Sheraton yali first date kumbe just kuwalikuza mukwano obujja naye nga bambi tumwagaliza balengeraga tumwagaliza amazaali bwata amalumu oba nakawira obulungi naye kasente akasente weekali n'okunyirira okulaba abasajja obufunisanga omwana w'abandi olubuto yongera okuteekamu ku ssente ali nakisoboka nga sobokuba nga yazeeteekamu nakyo kisobokera ddala abakyala b'ennaku zino munnange tali jobless yava ku mulimu yali yeetegekera ssebo yali yeetegekera ngaffe munnange okulowooza okozewo z'olya lw'otakoze tolya banaku oyinza ogamba nti Farida nakazibweza planned jobless okitegeera mbadde omwabuga bubakaki mbadde nze just mwagaliza bwagaliza ekisookera ddala nti experience yeeyo abantu abasinga bagiyigire kwa ddala ba personalities omuntu asooka kuba nga gituyigiriza yali munywanyi we gwe yasoma naye amawulire kwolo Juliana Kanyomozi tosobola okubeerao nga public temanyi n'okola ebintu byo privately n'otukubako obukubi surprisenaffe abasajja tukikoze nnyo tuzadde abaana netusirika kubanga singa twali tuvaayo banaye subhana ekyali baddeawo ensi yandinyize so kansuubire muno waliwo abayigidde ku nsonga eyo kuba munanga abantu sibangu sayimo olumala okulaga results bw'oba oteekayo yekka obuyiya obujje onzija olumala okuyiyira abantu results za wiiki ebbiri ng'okubya amagi abantu nga baddukirawo kabwanango tazaala terogen werutyo katusuubire muno bannaffe bakiyigiddeko naye nga bami Farida congratulations mukwano okay kasirye sayimo ogeze n'oyogera n'ogamba nti bayigire kuffe abasajja kuba tuzadde abaana netutoogera lwakuba ekizibu kyaffe abasajja nti oluusi tubazaala netutoogera naate mu butoogera netwerabira n'okubalabirira taata yazaala omwana n'atamwogerako n'amwerabira kitegeera oba oliawo ng'oli kusho ya lugambo omukazi agamba njagala sukulu fi kagale kiryoko obutoogera naye ate obutalabirira tekiryoke naye nga tukuwozaayoza Farida nakazibwe tukuwozaayoza tukatukomaawo kongs tukubiriza ne bakozi banne aba tv bazaale ngaani nedda kiyinza obutagenda kuba byakulabirako kuba tv nyingi nga tv ziri mwana mu ttaano
Nakati mbani noku janu listi kwa hata yu nayo gira kabamu. Aba nemba yu kanga baga amanti fuwachi ya tuleseyo. Kere tukula ku TV. Chukuyambie nyonga mle matali kwa wali mle matali wafunye kwa angalo. Chukuyambie nyonga uliweka. Saimo. Nilashio jitlaba denda meyari wanongo mkuru reini. Aino hosti waka kasati kwetugenda kugo wabugobi inga nkoko tukuzarimu. Nigao. Yomai na buli yomai nene teka teka zaate buli kasera. Kama kasera katufu. So buli homu. Mkasera ke. Nengo kilisigari ya nature reini tiyabamu wagoba inga nkoko kubanga baganyi yemi mire mboku zara. Katonde ya kola nsewe kubantu bafula bantu nekozifu. Umana reini asiri walile muli. Ado inza no kugobo muntu na umejusa. Kugobo muntu na umejusa. Na kwegobira. Kali. Awo tufudeo. Weekend omulimu ebintu ebirala bingi nnyo omukyala Danira akyagendera ddala mu maaso okusimba amakanda okuvunga atimbira ddala okwongera okukakasa nti nga bwagenda.